United we stand, divided we fall. You and I, we are family. Baby, na wewe, uliwa munda kama we. Do I look smart in my t-shirt? The message is at the back. Yeah, I want all children to survive. That's definitely. So after this, we're going to pay you. Okay. No problem. Sebo honorable, abakulembeze bonna bo mu kitundu. Nsanyuse nnyo okubeera wano leero. Basokenzi, kansokenzi. Mutwale eri temunjubisa. Nzize wano ng'omuzadde kuba nnyina abaana. Era nkiwa bw'ofuuka omuzadde abaana kifuka kituuka okubeera nga kyekyebbeeyi ekisinga mu bulamu bwo. Nnyina omukyala gwe njagala gwe saagala nfeeko. Abakyala abazadde 17 be bafa mu Uganda. 17 bafudde eggulo, 17 bagenda kufa leero oba bamaze okufa, 17 bagenda kufa enkya. Tugende maso bwetutyo. Omukyala olina obuvunaanyizibwa gwenga gwe omukyala. Olumu mwe mweta. Ofunye olubuto, togenze kumira ddagala, togenze kukeberebwa, buli kimu n'okyekanga nga ssaawa y'okuzaala etuuse. So abakulembeze baffe abali wano, tusaba. Mugambe abakulembeze baffe ababasingako. Uganda tu importinga tiagasi mungi nnyo. Tugula amasasi mangi nnyo. Tugula ennwanyi nnyingi nnyo. Ebyo byonna twagala bikuuma obulamu. Naye obulamu tetubufuddeeko. Omuntu asobola okufa kubanga talina ddagala mu ddwaliro limujjanjaba. Omukyala asobola okufa kuba abadde talina musawo amukolako, tewali gloves. Abasawo ebiseera ebimu tebakola kubanga temubasasula misaala gyammwe nga bwe musasula abasirikale. So ekyo nakyo kirowoozebweko bwe tuba bakwagala ggwanga lyaffe, tutandika odyagala nga twebikira ku liiso kuba ensolo ekwagala yekugwa ku bbwa. Naye ng'ekisinga obukulu bannange yeffe tusobola okukyekolera. Bwe twagala eddwaliro lyaffe ne tulikuuma nga jjonjo, ne twagala abakyala baffe ne tubalabirira, n'abakyala ne tuba bavunaanyizibwa, ne tuwuliza abasawo bye batugamba, ne tumira n'eddagala, tugenda kendeza okufa kuno olwaleero. Mwebale nyo bassebo ne bannyabo mwebalire ddala. Naye ndi disappointed, ng'oli muto nnyo. You're very very sounding member of parliament, yeah? Ate n'erinnya ndyagala nyuze nnyabo kikingi ejjajjanga zaala mama. Tutandikira wa? Okay. Listen. Tambiteo bannange tandika. Honorable, jene mirimu mugisobola? Jene mirimu gyaffe gya bageto. Olwaleero leero tuli wano obuwama eddwaliro lyaffe, ate mama wano yakoleranga edda. So tusiiga ddwaliro lino ng'akabonero ak'okuliza obuggya n'okukickstartinga abantu okwongera okwagala eddwaliro lyabwe n'oddirabirira n'okulongoosa embeera y'abakyala abazaala mpozi n'abaana abazaalibwa okutwaliza wabwe. So erangi eno nno gy'olaba tubulubana.
nobody's true. How are you? I'm fine. You are fine? Yeah. What vision? Yeah. I'm going to go to the house. Yangu ba kwe fana nyali wa kwata. Ni tunuleri gamba pisio. Kale bamaze mami. Na yo ambogo. Yani. Mana nange bamatira nantume yenze chakulanyi. Wanji mama. Kale mami. The black computer. Kana petu genda kola ja family mazo kusigedwa lero tumaze okubusa bitu busiza kubulamu atugende tulabe na feko muzeya atuzala kwate mama tunafuka bana tuteduli bana bansi tuli bana ba center ochegera so kusikam ale bwana Okimanyi nti okuzaala kujagaana naye abaffe obadde okimanyi nti abaana abali wansi w'emyaka etaano 282 be bafa buli lunaku wano mu Uganda abasinga tebaweza nnaku 28 ku nsi okugenda mu malwaliro kye kiyinza okukuuma omuzadde n'omwana nga balamu era nga beeyagala omuzadde kikulu okugenda mu ddwaliro waakiri emirundi ena ng'oli lubuto ate ng'okuzaala kutuuse omuzaalisa omukugu y'aba akuzaalisa bwe tukwasiza awamu tusobola okukomya okufa kw'abaana n'abazadde Yo! Stalage in there and I'm. Wait, Stalage, we're gonna have a gomba. We're gonna do. Baka, because I'm gonna send you so cool. Dwakula danazala naba, nabakuru. Julius yazala daba, nenilwanyaga yazala daba. Ee, Baba Kakoza. Munange kankulekere jasi kano kachayi kasukali mukolechi muwereze naye nsanyuse nnyo okulaba nsanyuse guno gwa mukyala bakakoza sinyo munange sinyo bakakoza amina bakakoza kankwerekereze munange nyina okuduka okulaba taata mulwaddemu naye mukama kume bwe tunaba tusobodde tujja kuyita awo tukulabeko Kale baka koza mna. Kale sewo. Mwana, olomba nyingide wo. Bafile weba tuweba ingiranga ukaroka na nebaka chankara nyaba. Mozesi, babie kwa nsoka ti generation ya feka nange we nyingida wo. Echalo chiba chino kuma. Era sawa zino. Sazie kuka maloge ndi wameze ye muobu suru we. Manye nti teiteli chimanja. Malo kuleka yobu suru wa mzei. Kati nkwatakane naba samba ganyi. Olide. Ochimanyi mbade ngena tu kirele waba akasiba. Kodi tata. Kalema. Yenzi tata. Carita,
Fine, imagine you get it though, fine young. Merci beaucoup. Eat at an hour, my now, my mother, my mother, my among every single of women, my dear, the chocolate. Wow, Mickey, a cola, good morning. Yet, take a much fun. Chairman, your coma, Bama deportees occupy Japan. Ochegera, you can alias so traveling. No family, Bama deportees occupy Japan. Again, the coma, Okutuke waka. Put money again, that we against the world. Why is it on a week? Bid you money trouble. No more about two. Yambuzi chikamu chimama aliwa. Kwa kungabu manyo kumye uwa mwe. Baku dipoti nza kwa seza. Uyaria tunze nyumba inga. Tunze motoka inga genze Japan. Mwamu dipoti ngo kutuka ya sanga mama alimu kumera. Kwa ya zimbe nyumbe. Biserebi unga KCC. Kupaka mamu uracho ino mtu magwa state council. Nga mama wamu kute. Okusiba. Nga mama utali nyanga kumu kumera. Bo osanze bamu kozechi. Bamu sibi ya ntubali bamu. Izu nyumba ze tuvera mwezo. Ebisele bisinga tuja mchalo. So si kusanyu kabu sanyu na kuyisa bivuru. Na eno kujukira abantu bafe. Kubaka kati wano wazi kibu abantu bafe. Saidi eno mama bamu zika wali jaja mlokoli wano. Baba nanyazi wano. So chino chichija chafeche gomba. Tuino mkisanti katonda bada chatu kumide kunsi. Na henga, wano itumuzaba ntu wafu. Ii, mwana. Omukeka gugu. Wamukaji. Hei. I'm a Ovia mwa nkuweza zanyo kuitawa. Itata nende na ito. Sea chuambu teje wangu. Waliwe vya kufei la vya mbogo. Vyedi yo kumanya. Esewa. Kuwanga mzimu kwa namba. Bobi mweyo enti. Uli nente? Mwene ente tani. Uwa kubulaya. Adinteze njina ziri kubuko. Shema ponyo. Tata, isawa kudu kako mzuri. Mama! Mwena ya kawusi ule mama, tunaba kutata wanda. Mama! Mwena ya kutu ya wanda. Mwena ya kutu ya wanda. Mwena ya kutu ya wanda. Tata. Asuki. Mweze video kubakati. Owai. Kako mkaza we kanoni. Oja, when you shoot. Anytime soon, tata. One ita kilaze kubira kubiti kasimu. Mwena kuja mzuri. Okimanyi nti okuzaala kujagaana naye abaffe obadde okimanyi nti abaana abali wansi w'emyaka etaano 282 be bafa buli lunaku wano mu Uganda abasinga tebaweza nnaku 28 ku nsi okugenda mu malwaliro kye kiyinza okukuuma omuzadde n'omwana nga balamu era nga beeyagala omuzadde kikulu okugenda mu ddwaliro waakiri emirundi ena ng'oli lubuto ate ng'okuzaala kutuuse omuzaalisa omukugu y'aba akuzaalisa bwe tukwasiza awamu tusobola okukomya okufa kw'abaana n'abazadde. Twagenze we omukyala ne tu gula keki kati tulinda bouncing castle
tugenda kubwayo ne face painting. Ate clown, tumugenda kuba na clown. Tugenda kubwayo ne clown. Birthday ya Shadrack encha. Nenda gula present na yo uluza mguli ya present. Digi. Ayakala nyoti. Shalom birthday mbuza. Yo kusome. Kusomero, sports day, aha. Sports. Sports on Monday and Thursday. Tukola rose ya green, yellow, blue and red. Aha. Kati go dukira go kola chikara yo kala yo jikolera then ndukira kala yelo okka kala yelo e kala yo kwa mai kule chwa vudwa kira Brazil kakati kala yelo mulimwani nani abaka bigo jikolera ti mulimo abakana abakwano bwange mulimo taira mukala yelo mulimo ne Nemu Gayo Grace. Mulimune Emma. Mulimune Kevis. Abu Wakwano. There was single call it like a year. You look good sports, and the Kuchita and Tekubanga. Pre-primary Zidi, Zava Zidi, Zidi said zombie. Mojko is an apple with your mouth and no apple again for a sports day. Teacher, booting. Baba serving a mere. Yes. Mulia Merich. Some day to the Amugati Navy Janjalo, no matoke Navy Janjalo, to the no muche ne tomato sauce, to the ne kaunga ne kaunga ne kaunga Navy Janjalo. So get a mochusa, mochusa never name it a week. Every day we change food. Umanye mereje twa itulia. Every day kaunga na bitanjalo. Ah. Pakata muyonayo nawe gwa. Nengira tugera strong. Kaunga makes you fat. Ah, kaunga that makes you strong too. Every day when Mugat is there, for me I go to kaunga because you know how much I hate Mugati of school. Every day I go to Kaunga when there's Mugati. Is it? Yes. Why do you hate Mugati of school? Because Mugati makes me fat all the time. You don't want to be fat? Yeah, I don't want to be fat. Why don't you want to be fat? Because when you become fat, you can't walk like what? You become big, my fat chair, and this chair even beats full of your body. You don't like big people when I was growing up. I don't want to be big, my fatty. You want to be small like your mom? Yes. I want to be small like mommy. My mom is too small. Why not a screwdriver, Maga? The winner in the middle, I will begin to summon my chair to buy a car. What? Kakati mwe mubayi wako, mubira mukola chi. Tubaila turi ya ibintu mmotoka, ho? Mulisa watu zanya, mulisa watu zanya mmotoka, eh? Kato kusome mwe. Wacha wakubachi woko. Kawana wako zedalu wakubachi woko. Ya. Kutucha haye cha ini migonga chukumi ya itano. Ja asomesa. Naju. Omogo gumu watukume neka akosesa gulala. Together, I see our Kuzania Tagaravan of Fuji. Akuba, Akubirawe. Kubirao, what do Zania? Akubirao Kubanga Taga, I'll guess Muklas. Kubanga, Abana, Bamu, Bazania, Avalimu Green Group,
ne Red Group. Red Group ye group erina abaana abalungi ne Pink Group erina abaana abalungi naye Green Group terina baana balungi. Okay. Emo. Yeah.